weewaawo nkwanirizaako gwe munnayuganda yonna gy'oli gyokera mu maaso n'okubanga otulengerera mu bitundu by'eggwanga byonna eby'enjawulo webale kubanga Next Edition TV ogigoberera webale kusubscribinga webale commentinga webale kulikinga ate n'okwongera okumanyisa bannyinaffe abalala nti guno gwe mukutu gwokka gwe basanidde okuba nga bafunirako amawulire omwanjuzi ate omutesiteesa olunaku olwaliro si mulala yenze Frank Asirie program bagita ssekanyo lya Extra the Undercover mawulire kwetoolola nsi yonna era nabwe gutyo nga nkweza nsinzira mu kibuga Kampala ekikulemberwa Omulodi Ssaalongo Erias Lukwago eggwanga erikulemberwa President Yoweri Kaguta Museveni abali mawanga g'ebweru nga Denmark, Norway, abali mu saidiz eri mu UAE, abali Saudi Arabia, abali mu Kuwait, abali mu Bahrain, mikono gyaffe abawangalira mu USA, abali mu Cameroon, abali mu North Korea, South Korea, mikono gyaffe abawangalira France, German, Bahrain n'amawanga amalala gonna mwe bali kubanga mugenze mu maaso n'okubanga ate mutumbudde omukutu guno kakati nno ensonga nyingi ezigenda munda mu ggwanga Uganda wabula nga ezisinza okubanga ate zikwata akati wiiki eno yembaga Yakyabazinga kusinziira ku mawulire gengenda mu maaso n'okubanga nfuna embaga Yakyabazinga yabaddewo ku lunaku olwabadde lwa mukaaga gwe munnayuganda yalese kumpi nga buli kikonge kyonna mu Kampala kiweddeyo okugenda okubanga kibeera ekimu ku ekyo nga obaolyawo abajulizi nga Kyabazinga aleeta omwana omuwala amanyiddwa nga Mutesi oba Ine Bantu wa Busoga kakati omukolo ogwabadde kwegamba ogw'amaanyi ennyo mu kisaawe ky'Ebugembe mu bitundu by'ejjinja eyo kakati abantu bangi bageze mu maaso n'okubanga bagwogerako ebirungi ennyo era ng'abamu ku bagenyi abayite ab'amaanyi ababaddeyo eno nga walabiddwako ne mutabani w'omukulembeze w'eggwanga bwetandise First Son ate era yeegwanyiza entebe y'obukulembeze bw'eggwanga mu kalulu akajja aka 2026 oyo nno nga yakulira n'ekibinja oba ekiwayi kya Muhoozi Project oyo nno nga simulala Kenerugaba Muhoozi yabaddeyoko ku mukolo ogwo gwennyini ku mukolo gwennyini kwabaddeko ko abantu bangi nnyo ab'ennono abakulembeze b'ennono kwabaddeko mikwano gyange okuva abarepresentatives okuva e Bunyoro okuva e Tooro mu Buganda Mama Nabagereka yalabiddwako n'abakulembeze b'ennono mu mawanga g'ebweru bangi nnyo ababaddeko ne wano mu ggwanga Uganda era ng'abantu bangi bagenze mu maaso n'okubanga ate bakiikirirwa nalabyeko ko baminisita ab'enjawulo okuva mu gavumenti ya Mwami Yoweri Kaguta Museveni ne barepresentatives okuva mu gavumenti eno yennyini kwoteeka ate n'abakungu okuva mu sectors ez'enjawulo n'ebitongole eby'enjawulo kwoteeka bannakatemba bannabitone bangi nnyo abagenze mu maaso n'okubanga ate babeera ku mukolo guno omukolo gwatambudde ddala obulungi nnyo era nga ozimu ku speeches ezakoleddwa nalabye President Yoweri Kaguta Museveni yawaddeyoko ente zabadde ziti ente 20 omubaka bwe yatisse Vice President we Arupo ate nendaba wali eri mutabani w'omukulembeze ga Kenerugaba Muhoozi naye yawaddeyoko ente 10 n'abantu abalala bangi nnyo wabula si ensonga gye njagala okubanga ngenda mu maaso n'okubanga neetooleramu kakawungezaako nnaku olwaliro atugenda kuba twetoolera ku bigambo ebyagenze mu maaso n'okubanga byogerwa President w'ekibiina kya National Unity Platform atali mulala Ssentamu Kyagulanyi Bobi Wine amangu ddala kyategeerekese nti ono amangu ddala nga yakakomawoko okuva emitala w'amayanja yafunyeko amawulire agadde gamutegeeza nti okusinziira okusa ku bigambo byeyagaye nti President Yoweri Kaguta Museveni n'abantu be balagidde obutakkiriza Bobi Wine kubanga asalinkiriza wadde okuyingira ku mukolo guno gwa Kyabazinga nga newankubadde Bobi Wine yalina byonna ebimusobozesa okubanga ayingira ku mukolo guno newankubadde nga ne kaadi nayo yabadde ageze mu maaso n'okubanga agifuna Bobi Wine ngayogerako eri abamawulire nga bamubuuza ku nsonga ki yamulemeseza okubanga agenda ku mukolo gwa Kyabazinga jjukira nti lwaki omuntu ajja kwebuuza lwaki Bobi Wine abeera ensonga enkulu nti bw'otunuulira ku mukolo guno gwabaddeko representatives bangi nnyo okuva mu bitongole ebyenjawulo n'ebibiina by'obufuzi ebyenjawulo ng'ate mu kaseera kano Bobi Wine yali mu kibiina kwegamba president w'ekibiina kya National Unity Platform at the moment kyoyinza okulowooza nti kyekiriidinze opposition munda mu ggwanga erya Uganda era nga singa Bobi Wine oba oliawo aba abuzeewo ku mukolo ndibudde n'ennyo naddala ku abo abagenda maaso n'okubanga ate bakkiririza mu nkyukakyuka oba bakanya gavumenti ya Mwami Yoweri Kaguta Museveni kugamba liba ddibu nnyo okubanga badisappointiza oba nga tabeera ku mukolo nga guno aka Bobi Wine bwe yadde agenda maaso n'okubanga ayogerako yagambye nti yatuuse mu kaseera akatuufu era nga mweteefuteefu nnyo nga ne suuti yabadde amaze okugigula wabula n'afuna amawulire agadde gategeeza nti omutabani w'omukulembeze w'eggwanga kwoteeka ne pulezidenti yennyini babadde balagidde nti Bobi Wine tasalinkiriza wadde kuyingira ku mukolo guno kino kitegeeza ki bw'otunuulira ku ngeri ebyobufuzi by'eggwanga Uganda gye bikwatiddwamu omukolo guno gwabaddeko abantu bangi nnyo era gwabadde kuli kitwandiise regional level gwabadde ku regional level nti nga bw'otunula Eastern region
not only region level waba ne gutuka ku national level ntinga buli TV stations buli blogger buli ani YouTuber nga atunulidde mukolo guno gwa Yakyabazinga kale ng'omuntu yekka ye positions obulungi ne yeetega obulungi yabadde asobola okulyawo pate ajjukira nti mu bimu ku bitundu gavumenti ya Mwami Yoweri Kaguta Museveni yasinga okubanga eperformingamu bubi nnyo mwalimuko ekitundu kya Busoga ng'oggyeko Buganda NRM mu tundu ly'e Busoga kye kimu ku kitundu kyasingira ddala okubanga ekolera ddala obubi ennyo nga gyenkomeza kino nno kiraga kate nti kitegeeza nti gavumenti ya Mwami Yoweri Kaguta Museveni erabikira ddala okubanga obuganzi bitundu by'e Busoga butono nnyo nnyini ddala nga gyenkomeza kakati nti singa Bobi Wine yabadde akkiriziddwa okujja ku mukolo guno ng'ate n'omutabani w'omukulembeze w'eggwanga waali wabadde wayinza okubeerawo kaakavuyo akayinza okubaawo akalaga ne publicity yonna okubanga eva ku mutabani w'omukulembeze w'eggwanga n'omukolo gwa Yakyabazinga at large batandika okupositioninga ku political leader agenze maaso n'okubanga ayingirawo so nti mu mbeera y'okubanga tebaagala kubalyako pate n'okubalyako omukolo babadde balina okukola kyonna ekisoboka obutatangira Bobi Wine obutageza kusalinkiriza akujja ku mukolo guno omunauganda agenda maaso n'okubanga ngoberera newankubadde kiyinza obutabeera kyewuunyo nnyo nti kubanga nti Bobi Wine bwe yandize ku mukolo guno kandibadde kwe gumulundirozo ogw'omu kweje gisookedde ddala oba egy'ebyewuunyo nti okubeera wali kumpi ne mutabani w'omukulembeze w'eggwanga gwe bazze beewerenkereza ebisongovu nga bayitira ku mikutumbagana gya social media bayitigana ku Twitter n'emikutu emirala nti Bobi Wine bw'abadde azze akola speeches ze aze awala katano konjera ebigambo bingi nnyo nga biwerekereza Kainerugaba Muhoozi kyokka ne Kainerugaba Muhoozi bw'abadde agenda maaso n'okubanga ayogerako enfunda eziwera naddala ng'ayitira ku mutimbagano ogwa Twitter abadde azze awerenkereza n'okuvvoola omukulu amanyiddwa nga Ssentamu Kyagulanyi Bobi Wine kakati guno omukolo gwabadde eyinza okubeera ensinkano y'okusinkanya empologoma ebbiri mu tenti emu ekintu kye tulasuubira nti oba oliawo kibadde kiyinza okubanga kiwaakinga kale no Bobi Wine ndowooza teyabadde nnyo surprised nnyo kuba nti yagenze mu maaso n'okubanga agaanibwa yabadde akisuubirira ddala okubeerawo kubanga yabadde akitegeddeko nti n'omutabani w'omukulembeze w'eggwanga agenda kubeerawo era Bobi bw'abadde otunuulira Kainerugaba Muhoozi yabadde ayogeramu mu speeches yabadde alaga nti balina enkolagana ng'oyawugyeko n'ey'obwakabaka balina enkolagana eri personal wakati we ne Yakyabazinga wa Busoga kino nno kyaleetedde abantu bangi okutandika okubanga bakubamukko ebituli naddala ba bloggers ab'enjawulo era ne nsijidde wano ku mpewo ng'abantu bangi bali mugera maaso n'okubanga bawerekereza ebigambo naddala abo abavodde obwa Yakyabazinga bagamba nti obwa Yakyabazinga leerere butambulira ku ntolirira biki naye ebifaananyi byatandise okuvaayo nga ne ku mbaga ya kabaka wa Buganda Ronald Mwenda Mutebi owookubiri ku mukolo gwe mu 1999 yali agenda mu maaso n'okubanga awasa maama Nabagereka era ku mukolo President Yoweri Kaguta Museveni yaliwo kwotekane Janet Museveni first family yaliwo ku mukolo kakati nga kino kiyinza obutabeera kyakyewuunyo nnyo nti lwaki ate Yakyabazinga ye olwaleero ku mukolo gw'okubeerawoko abanene okuva mu gavumenti ya Mwami Yoweri Kaguta Museveni kikolera ddala amawulire ekyokubiri okusaba ku batunduzi b'ensonga enda baga nti Busoga eri wansi wa gavumenti you like it or not it is a region eri mu ggwanga Uganda and the country Uganda eri combined era nekulemberwa President Yoweri Kaguta Museveni so lucky enough nti olwaleero ofunye chance okuba nti omukolo gubeddewo nga ne government gy'ogamba nti oba oliawo etandibaddewo nga bakyali balamu bakyasomoka kitegeeza nga tolina bw'oyinza kuziyisa kukola mukolo ng'ogwo ogw'amaanyi you need security you need finance support okuva mu gavumenti yennyini n'etandibadde financial support you need to be around kugamba obuyinza security wise n'ebirala byonna bikolebwa oba oyagala toyagala nga gavumenti weeri era ng'ekkiriza so nti President Yoweri Kaguta Museveni ne bw'atandibaddewo at least yabadde alina okuweereza aba representatives era mwatunuulidde bwe yabadde asindika obubaka obwavudde ewa saidi zeeno ewa Vice President Jessica Alupo ezite abo natunulidde Rebecca Kadaga natunulidde Kasule Lumumba n'abalala bangi nnyo abava mu bendo ly'e Busoga naddala nga bakolera gavumenti ya Mwami Yoweri Kaguta Museveni wabadde tolina bw'oyinza kukyewala kukkiriza oba mukolo nga guno kubulako banene kuva mu gavumenti eno eriko ekyo kirageze maaso n'okubanga ntegeerako kitegedde wano nga nakajja ku mpewo nti ate President Yoweri Kaguta Museveni yabadde chairman w'omukolo guno ow'ekyama bwe mbadde ntunulira Kasule Lumumba yes I think bwebesibe Lumumba yabadde mbadde mutulako ku TV kwabadde yakyaziddwa abadde ayogerako baga nti President Museveni
yabadde chairman era omukolo yagubaddemu era yagutaddemu ssente empitirivu babadde bamubuuza nti ssente nga mmeka n'agamba nti zibaddeyo mu buwumbi bwa ssente obwateereddwa mu mukolo guno ati buwumbi bwa ssente obwageze maaso n'okuba buteerebwamu kitegeeza nti President Museveni omukolo olwedde yabadde aguminamuko omukono era ng'agumanyidde ddala butereevu. Ensonga endala yabiddwa ku mukolo guno kwe kuba nti Yakyabazinga nti abamu badde ndaba bakomentinga naye Yakyabazinga nga tamwenyaamu bano bannayuganda babitematema amangu nti alabika si musanyufu alabika mukazi no. I want to clear this newankubadde nyinza obutabera musoga but I want to clear this out omuntu asobola okuba nga at least ategeera omuntu kye tuyita kabaka it is something different to other things bye wali ogeze maaso n'okuba nga olabako reason being nti si kuva buvi mu bbanga n'aseka nti kabaka wa wano e Buganda amwenya bumwenya just n'olaba nti tosobola kumulaba muntu ng'ageze nti ng'aseka bino ebyammwe ebyakwakwakwakwa kati kabaka oba Yakyabazinga ayinza okuba nga naturally ye bw'atyo bw'ali mu bifaananyi byonna byonna ebyalabiddwa nga tamwenyaako kifaananyi kimu kyabadde alinga amwenyamwenyaako ye nga ye kabaka tasobola kuba nga ayinza kuva mu bbanga golowooze nti ayinza okukola gwe kyolowooza nti ebintu by'ennono biva beyond bituuka ne bisukka entegeera yaffe ffe ng'abantu kakati gwe omuntu wonna otandika okuba ng'ojajinga ng'olowooza nga gwe ng'olowooza nti kyoyagala bwe kiba kibeera kiyinza okubeera very very difficult nga gwe boogera mu maaso n'okuba nga ate okiraba so ffe ngaffe oba oli awo tujja kwagaliza obusoga ne kabaka ne Yakyabazinga mwene okuba nti yafunyemu amayine bantu nti obusoga badde beddeoko ebbanga lyonna ndowooza nga bikubibwamuko ebituli jjukira nti bino byonna nga bigenda maaso n'okuba nga bibeerawo bangi abadde batandise okuba nga basituka waliwo n'omukyala awangaalira mu ggwanga lya UK abadde asituse ng'agamba nti mukyala wa Yakyabazinga nti era balina n'abaana era ng'ataddewoko n'enteekateeka zonna eziremesa omukolo n'okugenda mu kooti kino tekyamulebera mukazi ono nti nawulirako yasituka n'ava ne mu UK okubeerawo nga witness okuba nga akukompayalinga obujulizi obuwakanya omukolo guno ogwa Yakyabazinga okuba nti y'omu ku abo bakyala be kale ng'omuntu gwagenda mu maaso n'okuba nga awasasiye mutuufu ateekeddwa okuba nga awasibwa bino byonna publicity n'ensonga ndala zonna zagezaako okuba nga zibirwanyisa era mukazi wattu n'aba nga ate aviiramu awo ng'ayo ky'omusota naye omukolo gwo ne gusobola nga kugenda mu maaso n'okuba nga gutambula era mpaka we twagenze mu maaso n'okuba nga tugulabira obusoga bwonna bwabadde busanyufu ebitundu by'obusoga byonna nze mwennyini Kamakogera natambuddeko mu disitulikiti y'e Namutumba nagenzeeko mu disitulikiti y'e Bugweri nagenzeeko wane e Iganga nabaddeko mu Jinja ennaku ezo zonna ne wiki actually wiki y'omukolo gonna anabaddeyo konakomyoko olunaku lwajjo disitulikiti ezenjo twazitambuddemu twazirabye ng'abantu bonna boogera ku kimu nti at least obusoga kati bulayire era buli muntu yenna kati mutebenkevu kubanga obusoga bwagenze mu maaso n'okuba nga ate and by the way si mu busoga mokamoka ne mu Buganda wano ne mu Kampala abasoga badde balina engeri gye balipresentizemu n'atasobodde genda batambulidde ku nnono gamba ng'eyo obutasuba ku kitanda na mukyala obutaprayinga sex obutegatta okuleka ng'omukolo bino byonna bimaze okugwa okusinza ku nnono y'ebusoga n'ebirala bingi so segeeza nti ensonga basobodde okuba nga bagitegeera bulungi nnyo era n'akabonero ne kangera okulagira ddala nti obusoga bimu ku kingdoms kugamba ezikyali ku nnono ezikyatambulira ddala compare to other kingdoms eziri around Uganda nti busoga at least ekyagera mu maaso n'okuba nga etambulira ku nnono n'ebirala bingi nnyo so anja kusaba subscribing osharing commenting like nga nkugambye commenting sharing ate ogende mu maaso n'okuba nga omanyisa n'abalala bonna nti Next Edition TV gwe mukutu gw'osanda okuba nga ofuneko kamawulire nze Frank Asiria a very good evening.